Zuma abadde afuse kizibu nga bamunonya talabika n'abakulembeze b'ekibiina kyo. Nekati mu kiro ekigezeso olwaleero ANC kakasizza nti nabo babawuliza era ne w'omukonto we Sizibu ne fulumye ekiwandiiko nti tuwuliziganyiza kati tulinze mukisa kujja kulaba biki bye bateeka ku mmeeza naffe bye tuteekako okulaba oba bayinza okukola Government of National Unity. Kati Government of National Unity erimu okusoomooza. Ramaphosa olulangiridde ebyo Malema n'agenda ku Twitter. Kisooka n'amugugumbula n'agamba nti ffe tetubeera mu government na balabe baffe. Omulabe wa ANC amanyiddwa ye DA. Malema n'abazungu tebazigatta. Kati yaga ffe tetubeera mu government na balabe baffe. ANC yabayita dda baluganda lwabwe bakazinis ku lunaku lw'okulonda. Ku lunaku lw'abagenda ng'enkeera balangirira ebivudde mu kulonda. Ku lw'omukaago oluyise. Abo yagamba bakazini baffe. Kyekibiina bwe tusinga okufaanaganya. Ebirowoozo bingi. Kati agamba obubaka obwasoose tetujja kubeera mu government na balabe baffe. Obuzzeeko n'agamba nti Ramaphosa ayogera ng'atakimanyi nti yameggeddwa mu kalulu. Nti ayina okutubuulira ebyokkola. Ffe tetufiirawo kubeera mu government. Ayina kutwegayirira. Ayina kukakkana. Naye enjogera ye yabadde tannakakkanamu. Songa ku Saturday Malema yalinga atandise okukakkana kubanga emabega mu kampeni yagamba. Tewaba wakola mukago ne ANC. Ramaphosa ayina kusooka kugobwa. Ku lw'omukaago ekyo n'akimenyawo. Kati oluvannyuma lwa Ramaphosa okwogeza amaanyi amayitirivu mu kiro ekikeseza leero. Malema atandise okukyusa. Aganti omusajja nakati tannakimanya nti yamegeddwa. Alowooza ffe tufiirawo nnyo okubeera mu gavumenti ye. Kubanga mu kwogera kwa Ramaphosa yagambye beetegefu okubeera ne gavumenti ya National Unity ng'erimu abantu bonna. Naye si beetegefu kuzinira ku ntoli z'abo bagenda okubeegattako. Kati mu kiseera kino tukimanyi nti ebibiina ebyetegefu okwegatta ku ANC byamaze dda okuteeka ensonga mu ddiiro. Gayton Mackenzie owa Patriotic Alliance agamba yayagala kifo kya Home Affairs ye minisita w'ensonga ez'omunda asobole okugoba abagwira bonna abaddugavu abali South Africa. Katikireza bw'ogamba toyagala bukwakulizo oyo omugobye kuba akaleese w'omukonto we Sizibu egamba esobole okukolagana ne ANC nga Ramaphosa amaze kulekulira kakati awonawo kifuuka kizibu. DA egamba tesobola kubeera mu gavumenti ngerimu EFF ne umukonto we Sizibu igamba banalukalala bote sobola kutula nabo ate yeraga nti yo ne bali basobola EFF te yagala ne di ete yagala bali chokara Maposa ganti mwena mbagala wamu yagala mbatuze wamu inkata Freedom Party igamba nsobola kujja mu mukago nga ne di emweri bwe mugo ba di e sija nze sirimu kakati kwe kusomozebwa okuliwo okuva mu kiro ekikeseza olwaleero nti Government of National Unity egenda kufaanana etya ku Ramaphosa na bino ebibiina ebimaze okwanja ensonga zaabyo ninga obukakkulizo obukakali ani agenda okusesetuka kubanga Malema yasaba n'obwa minisita wa finance bubwe ayagala omumyuka wo Floyd Shivambu gwe babawa obwa minisita Afrika minisita omuwanika mu kampeyini yakyogera ngojeke ekyogobara Ramaphosa naga nekira kyenjagala ku ANC etuwe ministry ya finance kakati era nebwe yali ku kitebe we bagatira ebivudde mu kulonda nga bateekateeka okulangirira yaddamu n'akigumiza mu press conference Shivambu yamuli wano ku bbali naga nti ono Shivambu kasitabamu obwa finance nze omukago nja kugoberamu ne ANC nejjukira kati agasona kwakoleza kala DA utabamu erimu Democratic Alliance. Naye nga mu mbeera eno oba oliawo nti DA kye kibiina ekiri singo ky'olaba nga bwe kigatta ku ANC basobola okukola gavumenti mu nteekateeka. Bano abasigadde bonna tekuliko ayina bululu. Abasigadde oyina okugatta asukka mu omu ate nga basinze okweyita omutawaana. Tulinde tulabe ekinaavaayo.